Munnaffe Ssekiboobo Wallace Kigongo naye omusujja gumuli bubi era ali mu ddwaliro naye ajja kuba bulungi ndowooza mwongere okumusabira. Kati njagala muyite mu bwangu nga twogera mu bivudde mu kwogera kwa Katikkiro. Ajja kuba akaseera sikawanvu nnyo. Omukubiriza w'olukiiko luno neyanziza okumpa omukisa n'ompa akazindaalo. Amannya gange nga bulijjo nze Ssettenda Ssennoga Kiggwa Jolly Livingstone akiikirira essaza ly'Egomba mu lukiiko muno. Ekitiibwa Katikkiro ngenda kwogera ku nsonga gy'oyogeddeko ekwata ku mannya ga Ssaabasajja Kabaka n'abo abaseekeeterezi abaagala ndowooza tugafiise, naye ngenda kuyita mu bwangu. Katonda bwe yali atonda ensi eno, singa yali ayagala abantu babeere ne tribe emu n'eggwanga limu, bandibadde n'ebyobuwangwa nga byonna bifaanagana. Naye olw'okuba Katonda yayagala abantu babeere n'amawanga nga mangi, bw'atyo era yayagala abantu babeere n'ebyobuwangwa nga byanjawulo. Era wano ffe mu Buganda bajjajjaffe baatulawo olugero olugamba nti buli ggwanga n'ebyalyo. Omuganda buli lwalaba ekintu ekinene ennyo kyatwala nga kya bbeeyi akiwa amannya nga ganjawulo. Wano bajjajjaffe Katonda baamumanya dda, naye olw'okuba mukukunavu bwanjawulo ne bamuteerako n'amannya nga gano nti Yisoddene, Lugaba, Namugereka. Bw'omugamba nti Lugaba, kati ab'endowooza embi batuuse n'okugamba nti oli ajaga nti yampa abaana, kati alina endowooza ennafu ajaga nti ampa abaana Katonda yampasiza mukazi wange. N'olwekyo abantu balina ebintu bannange bitayinza kutegeera. Wano mu Buganda Kabaka tumuwa amannya nga mangi n'agamu tetusobola kugamalayo. Abaganda edda babanga bazimba ennyumba ey'ekisuuwa nga bagiteekamu omuti gumu wakati ogwanirira akasolya, era mu Luganda tuguyita Sseddugge. Bassebo ne bannyabo mwenna abampuliza n'abali ku televizoni yaffe, Kabaka tumuyita Sseddugge kubanga empagi y'ennyumba Buganda yonna eyimiridde ku Ssaabasajja Kabaka muntu omu. Kituufu bwe tunaamuyita Sseddugge ng'oliyeero ng'agamba nti mpagi nedda kimugwanira. Ssaabasajja Kabaka tumuyita Cuucu. Ffe abakulidde mu byalo era abalimi, omuddo Cuucu toyinza gukwatako naddala kasana nga kayase gukuttirawo. N'olwekyo Abaganda baamanya nti Cuucu ye bbaffe Ssaabasajja Kabaka, n'olwekyo tebajja kutujja ku mulamu abassebo ne bannyabo. Ekirala Abaganda tugamba nti omweyogereze kakusuuza kayanziko kasa kabeera nga kakuwoomera. Tujja kgenda mu maaso nga bbaffe tumuwa amannya gonna agamugwanira. Ssaabasajja tumuyita Ssaabalongo. Ekyo naye mwenna mukimanyi. N'olwekyo nga bw'ogambye ssebo Katikkiro nti omuntu atamanyi kintu bw'akyogerako tonyiiga bunyiizi wabula omuwabula n'omusomesa. Tujja kgenda mu maaso nga tubasomesa, naye tujja kusigala Ssaabasajja Kabaka nga tumwogerako mu ngeri y'ekitiibwa n'amannya gaffe gonna agayina. Ekisembayo kye kino ssebo Sipiika. Katikkiro bateekawo Obwakabaka bwakola omukwano n'aba Uganda Brewery. Engula etambula bulungi bwe bagamba wadde nze siginywa, naye neewuunyo b'engula etuuse okutambula bwetyo. Abasoda bo bali ku kirwa kiri bajja gy'oli nabo ne bakola kasoda wanjawulo naye asobole okutambula. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Sipiika, njagala okwebaza Katikkiro olw'ebyo bingi byatuyiisizzaamu ebibaddewo asooka tuva mu lukiiko luno olwasembayo. Yeebale nnyo, yeebalire ddala. Ssebo Sipiika, Katikkiro ayogedde bingi byatubiwulidde. Ebisinza okunkwata omuba bino biri bibiri. Sookera ddala ayogedde ku nteekateeka za gavumenti ez'ebitundu minisitule entwala n'okulondola emirimu egikolebwayo mu bukulembeze, era n'atuwa n'ensala y'abo abajja tulambula. Enkola eyo tuyambye nnyo okwongera amaanyi emirimu gye tukola, era nga bimulabye ebivuddemu bibadde bya bwerufu, bibadde bya bwenkanya. Essaza eryasembayo omwaka oguwedde libadde lyakuna, eryali ery'ekkumi n'emmeka libadde lyakuna. Kiraga nti babaddewo okugenda mu maaso, naye era n'ensala ebadde yanjawulo ku y'omwaka oguwedde. Omwaka oguli ogwayita ensala yalimu kyekubira mungi, era
ewaffe twakibategeeza nti kitekana embuwandiike era omukungu Malebusi singa abadde wano yandigaye nti byalabye ebuddu tasuubira nti buddu yandibadde w'ekumi omwaka ogwayita. Amazima geego naye twasiimye nnyo era njagala okuyisa nnyo baganda bange bonna b'amasasa mulaze amaanyi era mukoze. Muganda wange Kangaawo bw'osinze ffenna okuva yakoobera okubeera owokubiri Saabaddu Kaggo mu ngeri y'enjawulo nkukulisa nnyo era osaanidde. Webale nnyo, webale. Mukama wange oyogedde ku kusala empaka z'abalimi abato. Tutambudde essaza lyonna okunoonya abalimi abato abeerwanyeeko emyaka 3. Bye tusanzeeyo biraga nti abaana baffe bandyagadde okukola naye basoomooza ekimu ku byo yenkumbi n'emikono 2 tekyasobola kukola omulembe guno omujja. Naye fe Abannabuddu twafuna ekirabo ky'amazaalibwa okuva Ssaabasajja n'atuweereza ttulakita mu ssaza nga togoona atandika. Tumwebaza nnyo, tumwebaliza ddala. Era ekitongole ekikulembera Oweekitiibwa Toban eky'obwegassi obutalina obusuubuzi kyekyawoma omutwe mu mulimu gwa ttulakita ogwo, naye tumwebaza mu ngeri enjawulo. Ekigambo kya ttulakita kirimu ebirungi nga 3 ebyamangu nti abantu bangwirwa okulima n'ensalosalo zaabwe zitegerekeka n'ettaka lyabwe kirisongebwamu ate ku nsalosalo eyo balimirayo n'ebibala ebirungi ne basimayo n'emiti ate munda ne bakoleramu emirimu gyonna egy'obulimi. Awo enviragulo aŋŋamba nti Obwakabaka tusaba bwongera amaanyi mu kigambo kya ttulakita. Oba oliawo buli ssaza libe ne ttulakita yaalyo. Essaza ery'e Buddu lirimu amagombolola 29, ttulakita yakakola mu magombolola 2 gokka, naye ng'abantu bayaayaana. Lwaki? Ssaabasajja yatuyamba. Ttulakita e Buddu erimira yiika emitwalo 13 yagitwera ku mitwalo 5. Ekitegeeza nti awo tulwana okwejja mu bwavu. Naye tuyinza kutwala mitwalo 17 kulima eka emu n'olowooza nti onoobaako kyojjamu. Nkakomyawo eyo mu mbalirira ejja Obwakabaka bulowooze okukwongera ttulakita abantu baayo basobole okwejja mu bwavu. Akasembayo ate nga nako kanyuma kyekigambo kya BBS. Tuli basanyufu nnyo okulaba nti terefayina yajja nayo nga kirabo kuba twali tugirindiridde. Wabula Abannabuddu tebalina ogifuna bulungi kubanga ku mukutu gwa DSTV teriiko. Era bantumye nti nga tugiggulawo tubalowoozeeko tugiseeke ku mukutu gwa DSTV nabo basobole okugyotoogera. Ssaabasajja Kabaka wangazi. Webale nnyo. Kati Oweekitiibwa Magezi bw'amala Oweekitiibwa bali ku ddembe. Naye nkakasa nti Oweekitiibwa Kaseekende n'Oweekitiibwa Kakomo mubitegedde nti enkumbi eno erina okulinnyisibwako tufuneyo ku ttulakita kumpi ku buli ssaza. Oweekitiibwa kati mu lukiiko lwa Buganda. Ssebo Ekitiibwa Katikkiro okwebaza otujjukiza Ssaabasajja Kabaka bwe yatulagira okubeera n'ekitiibwa mu maka. Era nga mu kiseera kino ntwala omukisa guno okukutegeeza ti minisitule y'abakyala ekika ky'abantu n'okulanya kwa Ssaabasajja Kabaka bwe mukutte ekitiibwa kya okusomesa nga tusomesa okulima emmere enteekateeka ya empisa mu maka. Ssebo byonna tubikoze
mu kiseera kino era nga tusaba ssebo twala okwebaza minisita waffe akuliridde minisitule owekitiibwa Maria Mayanja mu kiseera kino tweyongerayo tugenda n'emawokota naye nga ssebo amaka agataliimu mmere gaba na mpisa tusinza okusomesa ennyo okubeera n'emmere okubeera n'ebikozesebwa mu maka kubeera n'obuyonjo mu maka ebyo byonna byebitabangula tosobola kubeera na kitiibwa ky'amaka ng'ebyo tobirina nga mu maka temuli ssente nga mu maka temuli abaana tebasomye obwonna bwe butabanguka obeera mu maka sebo neyanziza nnyo neyanzeege ekyo kyenjagadde okutegeeza olukiiko luno ensiko y'abakyala Oweekitiibwa Isaac Amama weetegedde nga n'Oweekitiibwa Ssento naawe weetegedde. Mukama wange mukubiriza olukiiko luno lwa Buganda leyanziza situse okwogera ku nsonga Oweekitiibwa Katikkiro zayogeddeko ng'atubuulira ng'atwanjulira ensala ez'emirundi ebiri ezibaddewo mu ggwanga lyaffe mu wiikendi eyise emu ng'eva mu kkooti ensukkulumu eya Buganda n'endala ng'eva mu kkooti ensukkulumu eya Uganda. Kasookere ku nsala eyavudde mu kkooti ensukkulumu eya Buganda. Ku lwokubiri luno oluyise Oweekitiibwa Katikkiro yasoma n'ayanjulira Obuganda n'ebika ebyali bikwatibwako ensala ya Ssaabasajja Kabaka ku bukulembeze mu bika bya Buganda ebimu nga Nakinsige ekyange. Nsituse okweyanza n'okwebaza nga ndi musanyufu nnyo olw'ensala eyo eyalaze amagezi amazima n'obwenkanya. Yabadde nnungi tujjaniriza era okuva ku lwokubiri n'ogenda mu maaso nze omu ku bantu twabasanyufu ennyo mu ggwanga lino. Wabula nja kusaba ekintu kimu nti ofiisi ya Katikkiro bw'ebanga ewange ensala zino ng'etuwa ne kope abakwatibwako ensala empandiike eya Ssaabasajja Kabaka eweebweko enjuyi zombi eziba mu nkaayana kuba ekyo kyaleetawo ebizibuzibu naye ne tubiyitako kuba ate ensala ya Ssaabasajja Kabaka mu musango gwa Nakinsige ate yakwasibwa abo abaawangulwa abaali bagezaako okukola ekikyamu naye tebudodo baakikola tebagenderedde naye njogedde kuyamba kutereza enkola. Nga bwe mujjukira mu lukiiko luli olwayita nayogera ku nsonga eno ey'emisango egiwaabwa egy'obukulembeze giwaabwa mu kkooti ya Kisekwa eddiiro lya Katikkiro olukiiko lw'eddiiro lya Katikkiro nti waliwo okulwawo kati nga guno ogwange ogwa Nakinsige gumaze mu kkooti ya Kisekwa mwe gusinze okulwa so seeri guluddewo naye nga era nasaba nti entuula za kkooti ya Kisekwa ziweebwe obudde obumala wakati kkooti ya Kisekwa etuula olunaku lumu okuva ku ssaawa 8 otuuka ku ssaawa 11 naye nga bwe mumanyi ensonga z'obukulembeze bw'ebika byaffe mu Buganda ziba mpanvu ziba n'ebyafaayo biwanvu
kati okuziwuliriza n'okugonjoola ensonga ezo nga kooti kitwala ekiseera. N'olwekyo ate nga bwe nayogerera nti obukulembeze obutuufu mu bika munono zaffe ng'Abaganda kikulu nnyo ku nsonga gye tulwanirira ey'okuwanirira Namulondo n'okukulaakulanya Namulondo n'okugirwanirira kuba abakulu b'ebika bano be bawa amagezi eri Ssaabasajja Kabaka eri Namulondo. N'olwekyo ensonga z'okubukulembeze mu bika zandibadde zikwatibwako mangu mavumbavumba naye of n'obwegendereza. N'olwekyo kyemba ndeeta ekiteeso mu lukiiko luno olwa Buganda nga nsaba n'obwombeefu gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka ngambe nti Ssaabasajja Kabaka asiime leeta kiteeso kya lukiiko luno Ssaabasajja Kabaka wa Buganda asiime entuula z'ekkooti ya Kisekwa zongerwemu ng'era bafuna n'ensako ebayamba okukola omulimu ogwo mu nnaku ezitaka wansi wa 3 buli wiiki kiyamba okugonjoola ensonga z'obukulembeze mu bika by'Abaganda. Ate bwe tukola ekyo tuba tuyambye ekintu ekimu ku nsonga Ssemasonga Oweekitiibwa Katikkiro mu nkola gye watandika ekirimu lwanirira Namulondo. Ebika bino obukulembeze buba obulungi obutuufu ku nnono kijja kuyamba nnyo okulwanirira n'okuwa amagezi n'okuyamba okuwanirira n'okukuuma Namulondo. Kyemba ndeeta ekiteeso kino kyensaba Mukama wange omukubiza w'olukiiko kirowoozebweko olukiiko luno lukiyise ate n'omuwanika wa Buganda asobole okuteeka mu nkola ekintu ekiyamba ekyensako kibe mu mbalirira ya Buganda okuyimirizaawo kooti n'entuula z'olukiiko olwo olw'eddiiro lya Katikkiro. Naye tweyanziza nnyo olw'ensala zino eyavudde mu kooti ensukkulumu eya Buganda. Ku kooti ku musango ku nsala eyavudde mu kooti ensukkulumu ya Uganda kino kiri ku nze nga bali ku ddembe mulirezo endowooza zammwe yammwe naye nze ngamba bwe nti okuva lwe nagiwulira nengisoma nengikola ki yandeka mu kiyongobero eri yandetera ssanyu nakusanyuka nakujaga eno yandeka mu kiyongobero ebirala byammwe so neyanziza niwenze webale nnyo Oweekitiibwa Isaac Mpanga n'Oweekitiibwa Ssemuto. Mukama wange Sipiika nzikiriza neyambisa omuzindaalo gw'oludda lw'eno lwa nsonga nti guli teguwulira bulungi bw'oba ogukozesa ng'oyogera mu lukiiko teguwulira bulungi bannaffe. N'olwekyo nsaba nkozese guno. Oweekitiibwa Sipiika neyanziza omukisa ogumpeereddwa n'obwegendereza mpuliriza okwogera kwa Katikkiro era nkusiimye. Nsaba kuteesa ku nsonga ya bulimi n'okunoonya n'okuzuula omulimi omuto akoze obulungi. Kirowoozo kirungi okuyamba abavubuka okuddamu okukola n'okweyambisa ebyo bye balina. Naye nsaba mu nteekateeka gye tukola ey'okwongera okutumbula ebyobulimi n'ensonga zonna endala ze tukola mu Bwakabaka bwa Buganda tetuleka bitongole byaffe mabega. Nandyagadde nnyo okuwulira nga ssettendekero wa Muteesa wa University y'omu ku bakulembedde ekisinde ky'okuddamu okutumbula ebyobulimi ng'era ayambako nnyo mu ngeri y'ekikugu yonna mu kunoonyereza. Waliwo ebintu ebyangu nga twogedde ku nkumbi eri ey'akasimo
waliwo amagezi amangu ennyo agateetaaga na tractor ya pokino gyatugambye ey'emitwalo 17 okulimira yiika emu. Wasobola okubaawo ebintu ebitono ennyo mu ttendekero nga yunivasite ebisobola okuyiiyizibwa nga bijja mu byetaago by'abantu baffe. Banaffe Sebbeyi basiba nkumbi ku nti oli n'agi wewenyula nga bwegenda erima emabega. Naye naffe tusobola okuyiiya ebintu ebyo ebyangu bisobola okuyamba abantu baffe nga tukozesa ebitongole bye tulina. Obulimi wano mu Uganda bwe bwali butandika n'ebiseera bwe byabeerera ddala obw'amaanyi bwawagirwa nnyo yunivasite y'e Makerere n'ekitongole kino ekya Naro. Naffe tuyina ebintu ebisobola okutuyambira ddala era ne bizzaamu n'abantu baffe amaanyi. Abantu baffe ne bakola ebintu nga si bya kutuuka mu makkati okufiirizibwa bakwogerako bwogezi. Osanga omulimi n'agamba nze nimira mu yiika 3 naye buli mwezi nkola emitwalo 6 naye ng'akyogerako bwogezi ng'amugaye tunnyonnyole ddala 6 zino ozikola otya era ozikola wanga kizibu okulaba. So nze nsaba nti ebitongole bye tulina tubireete nabyo bituyambe okwongera okugenda mu maaso. Ekyokubiri, mukama wange Sipiika, nsaba okwebaza eggwandisizo ly'olukiiko. Emabegako twayisa amateeka g'olukiiko era lyatuyambye ne likuba akatabo kano akalimu amateeka g'olukiiko. Buli mukiise abeere nako era akeyambise. Buvunaanyizibwa bwaffe okuteeka amateeka gano mu nkola n'okulaba nga emirimu gy'olukiiko gitambula bulungi. Lipooti eyaleeta amateeka gano yali yeesigama ku kigamba nti tewali bw'oyinza kunyweza Namulondo na kugitaasa ng'olukiiko olugiwa amagezi tolunywezezza. Ekkubo lisobola okuyita mu okunyweza olukiiko luno liri mu mateeka gano ng'abakiise bwe baagayisa. Era nsaba tulwane nnyo okulaba nga tugeeyambisa obukiiko obulimu n'enkola yaabwe erambikiddwa n'ennambika y'ebiteeso eteereddwamu nga tugyeyambisa okulaba nga tusobola okunyweza n'okutaasa Namulondo n'okuŋŋamya emirimu gy'Obwakabaka. Ssaabasajja Kabaka wangaala. Oweekitiibwa Ssemuto. Ebo omukubiriza w'olukiiko neyanziza nnyo okumpa omukisa guno. Amannya gange nze Ddungu Ssemuto akiikirira Kooki. Erinnya lino Ssemuto lisooka ne liwubisa abantu. Waliwo ekyalo ekiyitibwa Ssemuto era nze bwe bawandiika bagamba Ddungu ow'e Ssemuto naye nze Ddungu Ssemuto. Ssemuto linnya n'ekyalo gyekiri kyalo. Mu kwogera kwa Katikkiro ayogedde nti bw'olaba omuntu ng'akola ensobi oba ng'agenda kukola ensobi tomunenyanga, wabula muwabule muyigirize omulage ekituufu. Ekigambo ekyo Katikkiro bw'akyogedde ne kinjijukiza. Muffe nga ab'olukiiko luno waliwo we twaseerera omwaka oguwedde. Ebigambo ebyo bwe twali nga tubitaayita mu bintu bitwakola omwaka oguwedde waliwo we twagwa nga twetaaga okwegolola. Mu Buganda tulina kabaka waffe nga ye ntikko ku buli kintu kyonna ekikolebwa era tulina okuba nga tumuwa ekitiibwa. Naye waliwo emikolo gyali ebiri nze gye nalaba nti twaseerera. Waliwo omukolo ogw'abavubuka. Abavubuka mwali nga mukuza olunaku lwammwe mwayita Ssaabasajja Kabaka okuba omugenyi omukulu. Kyali kirungi nnyo era Obuganda bwonna ebweru bwasigala nga bulinda buwulire Kabaka kyanaayogera ku mukolo gwammwe. Naye ekyewuunyisa ddala Ssaabasajja Kabaka ku mukolo ogwo teyayogera kigambo ng'ate yali omugenyi omukulu. Ne tulabika nti mu ekyo twaseerera.
kakati ate omukolo ogwokubiri gwe gwali ogw'enkuuka. Enkuuka yakuŋŋaanya abantu bangi, naye abantu abaasigala ebweru baalindirira nga baagala bawulire ebigambo bya Ssaabasajja Kabaka byanaayogera ku lunaku olwo. Bannange era ne ku olwo Ssaabasajja yaliwo, abaali ebweru baali balindirira okuwulira Ssaabasajja kyanaayogera, naye Ssaabasajja teyayogera kigambo. Ebigambo ebyo emikolo egyo ebiri nze gye ndabye nti ffe ng'ab'olukiiko luno boddayo ddala bantu bakubuuza mubadde mukola ki, muteesa ki, naye nga ensobi abantu b'omu kyalo bennyini bo baasooka ne balaba ensobi eyo nti nedda mulabika Kabaka temukyamuteekamu kitiibwa, bw'ate oba nga mumuyise ku mukolo n'atabaako na kigambo, ate ng'Obuganda bubadde ebweru bubadde bumulindirira. Kale nno nga ffe ab'olukiiko wano ekigambo ekyo tukigolole, kireese okusinziira ku Katikkiro nga bw'agambye nti omuntu bw'olaba ng'akola ensobi tomunenyanga, wabula muwabule buwabuzi asobole okuggyamu ekituufu. Webale nnyo Ssaabasajja awanga. Webale nnyo banaye, webale nnyo banaye. Munajjukira nti mu lukiiko lwaffe olwaggwa munnaffe omu yali ku ndiri era teyasobola kubeera naffe, Oweekitiibwa Galiwango okuva e Mbale, naye kaakati yali naffe. Essaala ze mwateekayo nkakasa zaakola. Kama huwa oliena otyo kaakati munzikirize, kubanga waliwo omukiise waffe omujja nga yakayingira mu lukiiko era alayidde olunaku lwaleero tayogerangako mu lukiiko luno era talwetabangamu n'akatono, naye nga yali agadde okufunayo akadde tulire ne bifa Bungereza ne Northern Ireland. Oweekitiibwa Ronald Frederick Luyinda Lutaaya akazindaalo kako. Omukubiriza w'olukiiko neeyanzizza